struggle. Wanji? Ngambira neba ndi mu struggle. Nsababu ensiba atebu enkoda ndi mu struggle. Struggle jeni musi ya bigambo. It is the final channel being the no. Endaku zino enjogera eriwo abantu bakugamba tuli mu struggle yenjogera eriwo. Wotero wulira omuntu agamba tuli mu struggle kiragirawo nti oyo abeera wa People Power oba NUP oba ng'ali ku opposition naye ng'okusingira ddala wa NUP. Pastor Bugingo alina ebigambo bye yavuddeyo n'ayogera n'agamba we munaddeyo ne muŋŋaŋala tuli ku struggle oli mu struggle kikaaki kansoke nkuwe pastor. Mugenda kuwerekera buwerekezi bannammwe mu struggle. Yaba akolanga gw'ovudde ku bibyo mbu nawe ojoyinize struggle lingira ku bintu byo. Kubira mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gazze. Sirina abooluganda munfune bulungi. Sirina gwe nkugamba nti wagira gundi. Gwe beetegereze bawulirize ng'oli ku mudaala gwo ng'oli ku bintu byo. Beera mu struggle yo. Ekiseera kigenda kutuuka nga buli era alowooza nti oli mu struggle wali ku bintu by'abantu balala nga bali bulungi. Ensi zonna bayingira tebasaba visa abaana basomera gye baagala nga gwe ozze wano okukana nitusabira abaana bafune fiizi. Wandibadde obeera mu struggle yo. Pastor Bugingo we yamazaawo ndowooza buli omu n'atandika okubanga afuna struggle. Aba People Power baalowoozezza mbu yabadde ng'akuba bo kubanga kigambibwa. Kigambibwa mbu ye kyakiye baagikkiriza okutuuza abantu 700. Kigambibwa bugambibwa. It might be right, I might be wrong, but I can stand the chance to be corrected. Mbu ye kyakiye baagikkiriza okutuuza abantu 700 olw'obunene bw'eriko. Mmanyi ye kyaki ya Pastor Bugingo tanagizimba kisaawe kinene nnyo eka nga 9 ndowooza ziri awo 8-9 abantu mwe basabira mu butuufu nga eka 8 okutuuzaako abantu 2 baali bagambye 2 kati basooka 7 nti okutuuzaako ebibiri mu butuufu wadde tuli ku scientific kiba kimenyamu. Ekyo si kyo kikulu. Ekikulu ye reaction okuva ku social media ti mwe basumba mwe tubalabye nnyo mulina saidi gye muliko mugamba temuli mu struggle naye nga musolooza abantu abaavu. Kati mwe namwe struggle yammwe eryawo kyovulaba mwalwana nnyo batama kyaki musobole okusolooza endiga si muziwe muzisolooze kubanga ennyumba ya Katonda y'abasumba bano sigirabanga kwongezaayo ntera nnyo okugiraba mu kusolooza teringa final channel. Final channel yejja kuzaayo naye abantu nga bamugambye mmwe namwe muli mu struggle yammwe mukusa mudo za mmwe nti musabira abantu ebizibu musabira biki tolumba People Power simanyi naye gwe wookawulidde. What is your interpretation? Oli mu struggle oba owerekera bali mu struggle? Kibuuzo oli mu struggle oba owerekera bali mu struggle? Omusumba yabuziza nange nenjagala mumbulire wano ku final channel mukitegedde muti ekyo nze nina bwe nkitegedde. Read between the lines. When I read between the lines actually it might be towards the People Power when I read between the lines, but since no one writes between the lines I might be wrong. Naye nga kirabyemu nga bagamba ani akosi ekigambo kino tuli mu struggle. Ani atayagala bintu bikyukemu alina kubanga ali bulungi. Osinziraye nabo musumba ali bulungi nnyo tayandiyagadde enkyukakyuka. Olaba enkyukakyuka ssenyiga omukambwe gye yaleetawo abantu ne balekera ogenda mu kyaki katemutemu omuntu. Era baalwana nnyo okulaba ng'abantu badda mu kyaki babasolooze. Anyway, yo ndowooza yange esobola okuba enfu kye nsinga okumanya naye era esobola okuba entuufu. Ndi mu butuufu eno statement eri directed ewantu awamu. Naye omusumba yeegaanye n'agamba tali mu byabufuzi ate owa enzanzaani abimuteekamu. Nga tweyongerayo mu maaso ku basumba omusumba
Siraj ne Pastor Mondo baba lopye ndi balina sente ze bafera ku basomesa amasomero gaba lokole obuumbi butano 5 billion era basumba bano ne babagamba nakale majaba nonyerezeko bano bafere benyini abajudde e story yo charge studying andabe obufere bwajja butya bunno abakulu bana ababiri bagendanga masomero gaba lokole ngaba subizo bafunira emirimu ebweru connections ebweru nofuna obuyambi nga babasoloza munga ate bakozesa erinnya lyaki lya president ebintu bikyali awo ndowooza by tomorrow tujja kuba tubawa story entuufu ejulidde ddala nga research awedde naye ng'ekyo kye kiriwo bagamba mbu abasumba bana ababiri bandibanga bafere Pastor Siraj ne Pastor Mondo ndibanga bafere bagala nakalema ajja kitunule muko agambe watagwan kye kigenda maso wano tulabe ndowooza sijja kusukawo wano kangube okukana akayimba keddiini kuba leero lunaku lwa sande kiro kya sande njagala obenga ofuna kayimba wiiki gitandike neddiini otooba nnyo naye ojja kukikuba ojja kukikola kakasa bajja kwewuunya nanti kiba kirooto kyenva nkugamba nti kyolabangaekirooto can come to reality castola nelaco you were granted the victory Cholabanga chiloto can come to reality. Castola nella call, you were granted the victory. Nakera kumajane dandi kakapira. Nakachanga nyera mugolo nevasoma. Nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani. Nediso nyango. Ono mwana yali mugeto. Nakubaka goma paka weka kwata yo. Omubanda kati yali mupalamenta tesa mbuza nyoyo. Ono yali yakowe jogo ly'abazungu okumira methaidawo ye yalwanawo South Africa yamala najinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange nkulaba ku boda sisto tunda kadala wano mu kibuga KCCA bayiribya naye lwe kiriba ne supermarket olizikola omwongezi takusunza akayanziko Mu Uganda temwali mu midali Akiba yanduka ya visa na wazungu Yakula wekube rireta kune midali Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu wangula Ida mindada oyo ya chikuba Waluwe vya musoba kevi muya vikola Enyonji ya zibusa satellite ya zima Business ya ziliza banansi katifetu kola Dokita mafyurukuia oyo ye hero Yaranyi sebola te yatiri la bandube Wachidyo kufira kudyute Osadja wakadonda teye kalaka Kanaka imba kako single mother tobana abana Bajaja mwebale kulera basukuru Abasomesa mwebale kusomesa gwanga Abafuza abateri antama nebateseza abantu bye babatuma Banadini abatu liowe myoyo Mwemutu yambo tukirize biroto bino Anti Chula wange chiloto can come to reality Olimu wanguzi Castola melako You were granted the victory. Chisoboka. Chola bange chiloto can come to reality. Oluna kurumoja chikuwa. Castola melako. You were granted the victory. Anti, muganda wange vamu siba kapapula. Olumu kafuna na yoku singa kakuba. Koze samanyi vamu vya chansi. Sende bakola nkole laifu kuyiriba. Nzendavi denaku mwapu kamingi. Olinyaku stage na yete basa sula. Na yene medeko ma Ikinji nyweze zandishu wa one day Nja kungula Kana kayimba kako kwatoba ne dunia Okola waka yelo lumu basudia Nemela kongo kunganya koini Lulivoro no signing a cheke
Mama yanjigirizo kola Jenja yambo vukumi inkiriza no wenkanya Bwemi gata gata matresi nengonde Lakati nemete kumaiki insome sankutabira Chula wange chiloto can come to reality Matu itaba yaye Kastole melako Yoku yimba te mwisende Ensewe kule mye Chula wange chiloto can come to reality Emono katufuga Kastole melako Matu ita kumikolo jawe Wamala netuchikuba Nengu juki zanti Happy Faces Give a Smile Project Echa genda maso Etandika Saturday no Tugenda tandiki ya banda chireka Bweyo gerere, mwetugendo kujia famire ezo kuyambo umo. Ku Saturday no. So ne nkusabanti, kwewe nae na contribution jyo inzo kubanga. Osoboro kutua. Tugende maso, tuwa planning ila abantu chikumi. Tuinobu sobozi wa abantu wabili. Yes. Katufuno kuyambi wa, tujia kola namba esinga kau. Nekati, ngabwe chimiri de, nina program ya abantu wabili. Abantu wabili ngoba Christmas. Wali tuwagala chikumi. Desemba inatu mkole wetu. Na ye chijia kuva eri mwe. Aba gobeda final channel. Nembe basaba naye. Mwe bale kusubscribinga. Mwe bale kulawa final channel. Mwe bale commentinga. Wabula nemba saba. Era muongero kuwagira. Funengeri yonaje wagira mu final channel. Okulaba ngatuwe ze mitwalo kumi omwezi guno. Kalo mwaka guno. Na yetu andi ya gadenyo omwezi guno. Guli omwezi tukukoze so kubanja YouTube eno. Kuweleza wadi ya zanero banaye. Yaweleza wadi ya final channel. Tulabe ndine chintu chijanja waza tuchiza kuleve ndara. Sija kusuka wano unako uruwalilo. Webula. Mkujukiza ntikwe na inaka video ngo yagalo kaweleza no final channel. Please kaweleze. Kaweleze. Nekujukiza ntiwaliwa YouTube channel wajita The Bakis Family. Bakis Family no. Wachi njiranga nyo unako uruwalilo. Numukwano guange tuwakolanga na ye kuledio. Bulijo simanyi mbuno. Final channel ne Sweden Jerry. Nefunya aka message ne kagamba nzozi jukiranza Rashida. Banaye ndiye no Sweden banaye kati je nkulabiraza nero wabula ochikubye konza sichikubyezeka njikubye ne fan base no naje ni nabanaye mitwalo mwenda chitundu mwebale nyo mwebalire dala mwebale nyo mwebalire dala kubanga seba abantu bagulawo YouTube channel. No jano kebira ba subscribe anga bali 10 no gamba aya naye mlamu mvimbisiza peze mitwalo mwenda Nkaka samuja kumpagira mfune na awadi yeyo. Rashida nkutumideko ne familia yoyo na Sweden yeyo jimuli. Mweyonge lukulawa final channel. Nabali kufinal channel. Mugende muno nye YouTube yoyo bajita The Bakis Family. The Bakis Family ospelinga dange ya bulijo T-H-E. Bakis is spelled B-A-K-I-S. Family chechoru zungwe. Chabulijo subscribing. Olawe mwana mwalo yoyo Rashida Sweet Girl. It is the final channel. Be in the know, I'm out.